Nasazi, Coach Central NC University. Tuli set onakulwenkya. Tuli set, yade tulina mu concerns z'abalwadde babiri basatu. Naye nga kyemmanyi tulina squad ya malokola omupiira gw'enkya netufuna bye twetaaga. Abatatugoberera bagamba tekikya bulijjo naye nga ebiseera ebisinga tubadde tukola bulungi nnyo mu bibinja. Naye tournament gy'ekoma okugenda ng'ekula abalenzi bano bongera ogaining obumalirivu n'obumu. So kyemmanyi nti gino emipiira esatu gituyambye okwetereza. Nga obadola nti twali tukuyetinga chances naye nga tetukonvertinga. Naye kyemmanyi enkya okusinziira ku training gye tukoze enkya tujja kukola ekyo abantu kye batusuubiramu. Game ya Makerere ndoza twafailinga konvertinga chances. Twali tukukiringa first half tutafuna chances zisukka munaana. Naye ekyo kye tubadde tukolako solutions tuzikoze abalenzi tubabulidde ekyokukola era kyemmanyi enkya bajja biteeka mu nkola.